wanagomola ogwa 2022 mu kkooti wano enakawa ng'omusango ogwo nzigudde okukyagulanya emisango empya ebiri. Omusango ogusooka gwakuwa mawulire ga bulimba, omusango ogwokubiri gwakuwandiisibwa mu bitabo bya gavumenti mu lukujjukujju ng'akozesa obulimba. Akati omusango guno guva ku bbaluwa eyampandiikirwa nga 10 omwezi ogw'omwenda omwaka 2020 waswabageya omuwandiisi omukulu owa Ministry ya Works and Transport bwe yanziramu n'angamba nti kituufu kyagulanya na driving permit. Naye permit gy'alina ebiwandiiko ebiriko biraga nti yazaalibwa 2 ogw'okubiri 1992. Kati waswabageya nali mugambye nti ndi mukunoonyereza okw'amaanyi ku kyagulanya engeri gy'azaalimbalimba gavumenti emirundi mingi ku myaka gye egy'obuzaale. Kati waswabageya bwe yampa obujulizi obwo ne mbugeraageranya ne bwe nalina bwa mirundi 4 nga bonna tebukwatagana. Omulundi ogusooka ye kyagulanyi foomu gye yajjuzako ebibuuzo bya siniya foomu 96 ku kitante hiru eyali eraga nti yazaalibwa mu 8. Obujulizi obwokubiri ye foomu kyagulanyi yasateekako omukono gwe ng'ayingira mu kolo SS era nayo yali 97 ng'alaga nti bamuzaala 98. Obujulizi obwokusatu era ye foomu ya UNEB kyagulanyi yajjuza ng'agenda okuyingira ng'akola UNEB owa senior 6 era nayo yennyini yalaga nti yali bamuzaala 98. Obujulizi obwokuna bwa Makerere University nga Kyagulanyi bwe yajjuza nga yennyini Makerere University yakirambika lwatu bamuzaala 98. So kyali kiraga lwatu nti Kyagulanyi bwe yatuuka mu maaso eno yagenda n'atandika okulimba emyaka gye ate nga byonna byenjogedde yali yabitaako omukono. Akati ebikolwa ebyo bikontana n'obukawaire kisooka 10-15 aka Penal Code Act akagawa omuntu ajja kwa mamuri ya bulimba eri gavumenti. Then waliwo n'akawaire aka 3-12 aka Penal Code Act akagamba nti omuntu ajja kugaba tajja kufuna registration by false pretense. Guli ogusooka misdemeanor ekimuzi ekisembayo kya myaka 2 ono gw'okubiri gwa mwaka gumu. Kakati gomusawo gwetuteeseeyo obujulizi bwonna tulina era tubuteeseeyo katujjayo mpola kyekitulese wano olwaleero. Guno omusango mupya kugambye guno omusango guli 17-22. Omusango DP gwagamba nti yagukooye ne mugamba oba yagala genda nja guwoza guli ku LDC gwa kkooti ya LDC guli namba 6-2 2021. Kakati eri kkooti ndala nnyo era ekitulese nakawa ndi jurisdiction ene eri ekibatwatwa ku LDC nti Kyagulanyi yali alimba Makerere University kati awo nga tulina kugenda ku kkooti yaki ye Makerere. Kakati ekitulese wano Kyagulanyi yalimba Ministry ya Works ne Transport ku Passport Office ebiseera ebyo 2017 yali na Kyambogo wali mumanyi wa Kyambogo awo yabalimbira kati awo musango gwakola ki gwaddizibwa kati emisango gya criminal gyawo kana guno mupya gwendeese era guli ku bujulizi bupya. Obujulizi obuli ku LDC bwanjawulo nnyo bwa Makerere University. Obujulizi bwa leero bwa Ministry ya Works ng'egamba omusajja twamuwa permit naye yatulimba nga bwogaye mukulumale ndi kwa 82 kati kyegwe omusango guli wano.